Mukisa munene nyo gwotu waddo kusigala ngo chatu goberera ku lutimbe mukwanu gwangu olwa waka. Na olwekyo katugukozeseza eddala okusobola okubanga tukutuusaako ensonga ennene zenkakasa munywanyi nti weetaaga nnyo okuba nti ozigoberera asaako n'okubanga ozikolako obulondoozi. Njagala nkuzzeeko munda mu ggwanga mukwano gwange erya Ukraine. Ng'eno mu kugendayo njagala nkukakase ng'abasajja ab'eggwanga erya Russia bwe bazzeemu okubanga balabula bannaffe ab'omukago gwa NATO. Bano Russia ebalabula naye ng'esembeza nnyo ku mwanjo eggwanga erya America. Omusajja omurussia ali Erabudde n'agamba muli mukola bye mukola naye nga temumanyi biki ebigenda okubanga bibivaamu. Yendo omusajja ow'eggwanga la Russia ababuulidde ab'omukago gwa NATO nti omba temunnaba kubanga mwetegereza. Yadde okubanga mufumiitiriza nnyo nti ku ebyo bye mukola kyekiyinza okubanga kibivaamu feka tubayambe tubategeeze yo playing with fire tewali kirala muzannya na muliro. Bigambo bya musajja mu Russia agamba abannato muli mu kuzannya na muliro naye temukimanyi eyo jahannama yennyini bwe gunaatandika okubanga gubuukya amagalo ate mugezaako okuwowola nti ate wowe maama temugezaako okubanga muwowola mukimanye nti kino mwe mukitandise n'olwekyo mugenda tuuka okubanga musasulira. Lwaki Russia yandibadde yogera bwetyo? Lwaki omuyayi yandibadde atugamba nti they are playing with fire? Biki byasinziddeko okutuuka okubanga akola statement ennene era statement enzito mukwano gwange efaananako bwetyo? Leka nno tubeere nga twolekera ku ddakiika eno nkubuulire ensonga musajja mukulu z'ayinza okubanga yeesigamyeko okutuuka okubanga bw'ati alabula Abazungu n'abategeeza nti mwe Ukraine has increased attacks on Russian border regions using NATO supplied missiles and bombs. Au Russia weesinzidde mu byonna nti ekituufu ensangi zino obadde olaba nga Ukraine enyitiza sebo okulumbaganalumbagana aba Russia era ebitundu gamba nga Belgorod, Kursk, Brinyansk ebitundu ng'ebyo Ukraine ebadde yongera bifula kagoma ka lubendera esomozeza ebyokwerinda matwala ago obutebenkevu obw'amaserengeta ga Russia ne bubeera mukato kaakati ebyo byonna byandibaddewo naye omusajja omurussia agenze okwekenneenya nga emmundu zennyini aba NATO ze bawadde Zelensky zaali mu kukozesa sebo okubanga bw'atyo asoomooza ebyokwerinda bya Russian Federation kaakati Russia wemala okukola conclusion naye gamba nti omwana ono okubanga atuzannyirako naye ng'akozesa byakulwanyisa bya NATO kitegeeza obuzibu buvudde ku bannaffe bammembers ab'omukago ogwa NATO therefore ki ekirina okubanga kikolebwa kwe kulabula nti kino kye mukola ne mugezaako okubanga omwana omuwa ebyokulwanyisa ne mumwala olukusa okubanga ayina okubikozesa ku matwale gaffe aga Russia mukimanye nti muli mu kuzannya obaolyawo na muliro. Kale nno musajja mukulu bw'ati avuddeyo mu Russia n'agamba the West only risks further escalation by arming and encouraging Kiev to strike Russian territory. Ekyo tebannaba kubanga bategeera obukulu bwakyo naye beetaaga okubanga bakimanya nti olutalo lunga lulo lwakwongera okusajjuka lwakwongera okulanda ate nga ku kyo tuli rede. Ekyokubiri buli lwe mugezaako okubanga mumuwa ebyokulwanyisa Zelensky ne mutakoma ku ekyo ne mwongera n'okubanga mumuwa mumwennyini olukusa bikozesa okuba abasajja abarasha wonna w'obwoyagadde omwana ze ensobi z'agenda okwongera okubanga akola gy'agenda okwongera okubanga akola ensobi ezo twagadde tubeere nga tubategeeza nti gye tugenda naffe okubanga obuoli awo tukoma ate okwongera okubanga tukola ebyo bigenda okubeewuunyisa mu kye bayita eddwaniro kubanga twakibagamba bwadde era twetaaga okuddamu okukikkaatiriza temusobola kuwangula Russia ku battlefield yadde mwayagala okukikola okulaba nti mu defeating Russia strategically naye twagala obategeeza naffe tubasuubiza ekyo kale ate oba temusobola and we are ready okukakasa nga tukola buli kyonna ekiyinza okubanga kisoboka okukakasa nti temugenda kukituukiriza temusobola ku defeating Russia ku battlefield. Okulabula kuno bwe kujjidde nga Ukraine yakamala okubanga bw'etyo esoomozeza ebibuga eby'eggwanga erya Russia munnange oluvannyuma lwa Ukraine okuluuzinga ground mu bitundu gamba nga eby'e Kharkiv. Ekimu ku bintu omurussia byayogeddeko n'agamba abo abaana oluvannyuma lw'okulaba nti Kharkiv waabwe ayongedde okubanga bava mu ngalo nabo ne baagala okubaako kye bakola ekyefujjo mbwe kiyinza okubanga kiraga nti bakyalina amaanyi mu ddwaniro. Naye katubategeeze the profile of the American Russia handlers of the Ukraine President Zelensky regime is clearly visible behind these barbaric attacks. Bwe tutunuulira kati abasajja ab'eggwanga lya Ukraine bye bakola kino tekikyaliko kukweka
America, tulabira ddala engalo z'omusajja omumerika n'omungereza buli kadde eziyamba ku Zelensky okumulagirira kubawa n'okubawali than not only providing longer range missiles and heavy weapons but giving a green light to their use against Russia. Tebakomye mu kuba nti bamusimba ebyokulwanyisa ebikanyuge wala naye bongeddeko n'okubanga sebo omwana oyo abamuwa sebo amagezi n'okumuwa olukusa kubanga abikozesa okuggunda ebifo byaffe ebyenkizo eno munda mu ggwanga area Russian Federation. Once again, omurundi omulala, would like to unequivocally warn Washington, London, Brussels, and the Western capitals. Twagala okuddamu okulabula babeere Abamerika, Abangereza, ne European Union n'amawanga balala wamu ne Ukraine yako, which is under their control, gye bali mu kwefugira obudde buno. That they're playing with fire, muli mu kuzannya na jahannama. Russia not leave such encroachments on its territory unanswered. Mukimanye nti eryo fujjo lye mukola nga mugezaako okwagala okutuusa obuvune ku matwale gaffe tetugenda kubireka nga tebyanukuddwa. Mukimanye nti buli fujjo lye mukola litutuma okubaaka ate pulaani endala gye tujja nayo. Kale nno lunaku lwabadde lwa kuna okwosa jjo n'olunaku lwa jjo ku lwokutaano amajja ga Ukraine galonchinze a combined assault ku bitundu ebya Crimea, ebitundu ebya Krasnodar awamu n'amatwale amalala ggwanga la Russia. Bakoseza bu drone wamu ne bunnavo drone tuyina bu UAVs buyita mu bbanga ne bunnavo drones obuyita mu mazzi era nga buno bwaweereddeko ddala nga 10 bungi ku bwo Russia n'esobola okubanga bwetyo nno ebubwatula. Minister of Defense ya ggwanga la Russia yatubuuliddeko yasobodde okuintercepting bu drone obwo oluvannyuma era olw'okuintercepting attack muze ezo missiles ziva mbasajja baggwanga lya America nga gye buvuddeko musajja mukuru Biden yatowa order n'agamba kabazikwate bazisimbe Zelensky asobole okubanga yeebeereramu. Abasajja basoboddera mu ngeri y'emu okuintercepting himaruzi nazo nkola ya Amerika ne bainterceptinga vampire launchers nkola ya Czech Republic. Abasajja ne batuuka okubangira mu ngeri y'emu bwe batyo nno basanyalaza hammer guided bombs ezaasukumibwa abasajja b'eggwanga lya Bufalansa. Storm Shadow ezaava e Bungereza nazo omusajja omurussia yayongedde okubanga bwati mukwano gwange azikubira mu bbanga. Kati bino byonna Russia byesinziddeko n'egamba nti bano Abazungu nga bagezaako okubanga bakola effujjo lyabwe ebyalaali balinganga abatalina bwongo bwakutegereza n'okukuba tooki ewala wa gye tugenda nti zahama yokka yegenda okubanga bw'etyo eddako oluvannyuma lw'okubanga bakola effujjo bwe lifaananako nno mu mbeera bw'etyo. Kale nno njagala nkutegeeze ggwe munnange atogoberera Abarussia bano bongedde okwera ne bagamba nti buli footstep yonna natugegeza zako okutekinga balina okukimanya nti tujigoberera luta. So nti buli nsobi gye mugenda okubanga mukola atugenda kubanga tujanukula na mutima. Nkusimba olw'okutambula n'olutimba lwa KSO tujjangu okwo okushiyalinga kikulu nnyo.